sentamu osobola okumweta Bobi Wine mundabirwamu tindi kodinge tuli live ng'enkola yaffe bweba Honorable Nsangaire okubona mundabirwamu baba nze nansangaire kankozese n'omukisa guno okulamusaako ku bakagwa munansasira ndatabulatabula ennimi olusoza lwange lwa Bitege banange nsanyusa nnyo okufuna omukisa okubeerako ku mayengo ga Nabasa njagala kwebaza management ya Nabasa okumpita wakati mu kusomozebwa kuno nze Kyagulanyi Ssentamu buli wensala Nairo nenzira eno mbeera Ngobi njagala obbalamusaako mwena abaganda bange abayise Ngobi ekika kyange mwenva abayise Gaga ekika kya ssenga wange speaker kyavaamu abayise Itamba Katikkiro gyava ate ndi wa mukisa kubanga ne Kyabazinga naye mwise Ngobi so nsanyuse nnyo okubeerako wano mbalamusaako mwena gye musinzira okutuwuliriza ab'Ebugabula ab'Ebuzaaya ab'Ebutembe ab'Eruuka ab'Ebulamogi ab'Ekigulu ab'Ebuna ab'Ebunanumba Ebunole ab'Ebusike n'ab'Ebukono mwena nsanyuse nnyo okubeera nammwe ku mayengo g'empewo eno bakyali bange abali mu geto abali mu garagi abali wansi mu faamu abali mu bikaado banange nsanyuse nnyo okufuna omukisa guno kansuubira emboozi yaffe eno enegenda bulungi mbalamusizaako mwena basebo ne banyabo kale webale nnyo tusangaire okubona Ngobi Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine ebintu biri kutambulira bitya mu kaseera kana ka coronavirus lwandibuza biri mu kututambulira tutya ffenna kubanga siri wano kwogera ku lwange ndi wano kwogera ku lw'abantu bonna singa nali njogera ku lwange zebinza okuba nga si bibi nnyo naye manyi nti ebintu tebiri bulungi eri abantu abasinga abaana ba bodaboda mikwano gyange tebakola kati abataxi embeera gyabwe ogimanyi ab'amasaluuni ab'amaduuka kwegamba embeera si nnungi eri abantu bonna okusinza ku mbeera nga bw'ogiringirira ya coronavirus munsi wonawona ne Uganda embeera gye tuli ekigemamu ekyokulwanisa obulwaire obwo obonamu ebirumira oba tutambulira awo ebirumira bingi okusookera ddala twali tuli ku mulamwa omulungi era ffenna twavaayo ne tukwatagana ne tuwagira enteekateeka ezaali eza gavumenti ebiseera ebyo z'omu ku bayimbi era bannayuganda abaasooka okuvaayo okukunga abantu okubategeeza ku buzibu bwa coronavirus naki kye tuyinza okukola okumwewala era bannayuganda njagala obeebaza bazanya paati omanyi bannayuganda tuli bantu abalungi ennyo bajumbira okunaaba mu ngalo ne bajumbira social distancing bannayuganda ne bakkiriza okusigala ewaka naye obudde gye bugenze butambula corona efuuse business era ng'abantu abamu bwe bagamba nti corona virus yatandikira China ng'ekirwadde n'agenda e Europe nga politics wano yajjanga business coronavirus yafuuka business ate kyafuuka nga kyakulwanyisa ekyebyobufuzi yafuuka business etya kubanga bagikozeseza bannaffe abatufuga ne beewoola sente ne sente paka ku triliyoni 6 omanyi triliyoni 6 zibeera biliyoni 6 zibeera biliyoni 6 sente nno zonna bazeewoze nga gwe nange n'abaana baffe n'abazzukulu be balina okuzisasula naye sente ezo zikozeseddwa just kunyigiriza abantu nga bw'ozoolaba bo begagawaza bw'ogenda ng'ogoberera mu minisitule y'ebyobulamu bongedde gaggawala bongedde gula mataka na kusenda abantu ku mataka ate ekyennaku ng'ate kyongera kola ki kunakuwaza na kunyigiriza abantu so coronavirus bamukozeseza nga business ate ng'ebyobufuzi kubanga tukitunulire muganda wange bukyanga coronavirus ajja mu Uganda teri munnayuganda yali afudde coronavirus naye buli lunaku bakubuulira nti munnayuganda ba LDU bamukubya amasasi munnayuganda bamuusiza migo muzo biwulira buli wamu ne wano wetwogerera nzijukira nali ndaba ku mawulire nga RDC wawa nga batisa omuntu bamuusiza migo lwaki nti nno atagoberedde ebiragiro bya corona so noolabanga ekintu kye twalina okulwanyisa ng'obulwadde ng'ate babukozeseza kunyigiriza abantu sente zenkugambye zeewoleddwa tewali ddwaliro n'erimu pya lizimbiddwa tewali ddwaliro n'erimu lye baziiza ku mulembe no tebalongoseza bya bulamu bya ggwanga ate nga wano tulwana na bulwadde ne babulwanyisa muno so yembeera eyo gye tubaddemu nti
bannayuganda baadde balungi nnyo, bannayuganda baadde bajumbidde okulwanyisa obulwadde buno, n'obulwadde buno bukozeseddwa ate kunyigiriza abantu, ate bukyayongera okukozesebwa kuba ssaawa zino wabadde nze ntula mu parliament naye walabye nga parliament egamba abantu tewagenda kubaawo campaign, so ne bamenya buli teeka. Nfuna bulungi ogezaako okutuula ku ddoboozi ly'abantu kubanga nga bw'omanyi mukulembeze waffe atyanya abantu kuba amanyi tebakyamuwagira, so embeera bwetu muganda wange bweri. Coronavirus onayiddiremu ebizibu bingi Honorable Kyagulanyi oba n'okugezesebwa kungi n'omuli engeri gye mujja okunoonyamu akalulu eri scientific eya digito ogirinamu obuzibu. Kati njagala kusooka kugamba abantu b'Ejjinja, abantu b'e Busoga n'abantu ba Uganda bonna temulimbibwa. Ekyo ekigambo bafubye nnyo ku making sure buli munnamawulire akyogera nti scientific election, bamakinze sure nti bakiforcinga mu bwongo bw'abantu. Tewaliyo scientific election muganda wange, tekibeerangayo ku mu nsi yonna era tekigenda kubeerawo. Ekyo kye bagamba mbu scientific election bagezaako okubuzaabuza abantu nabagambako gye buvudde nti President wa Uganda, President Museveni atya abantu oluvannyuma lw'okulimbalimba abantu, oluvannyuma lw'okubafugira ku muludumu gw'emmundu okumala ebbanga eryo lyonna, oluvannyuma lw'okubeera nga badde ng'abuzaabuza okulonda. Katonda yaleeta generation yaffe oba yatugjawa nange simanyi, n'aleeta abalaasi n'atugatta abavubuka okuva e Buganda, abavubuka okuva e Busoga, abavubuka okuva e Nkole, abavubuka okuva e Bugisu, okuva okwetoola Uganda yonna ne tukwatagana nga generation ne tugamba twagala nkyukakyuka ya ddembe. Ba President Museveni akimanyi, ensonga lwaki bagezaako okugyawo bino. Kino tekitandikidde wano, nedda jjukira emabegako bwe bayimiriza show zange tewaliwo coronavirus, ngate amateeka gampa kyasokola. Bwe bayimiriza consultation zaffe tewaliwo coronavirus, bali bamenya amateeka. Ne ku mulundi guno amazima gali nti President Museveni atya atya ffe sigezaako kweteeka mu kifaananyi, naye atya nze nga candidate tasobola, ayinza okufa pressure bw'alaba abantu abatuwagira. Kati ekyo tayagala n'ensi ekirabe, tayagala si kwegulumiza munnange kuba mu bonna bwe tuba tunuulira olukalala kati olw'abantu abeegwanyiza okuvuganya ku bwa president mu kulonda okubindabinda, bonna bw'otunuulira amannya agaliko n'ebifaananyi ebibaako, Mzee Museveni asinga kutya bwe mu bonna abali abo. Muganda wange saagala nje okukozesa bigambo ate seegulumiza kuba bino ebigambo byenjogera si byange, bino ebigambo byenjogera by'abano bannattabire Duska, bino ebigambo byenjogera by'abano bamase walukamba, byabo babijirwa, byabo baba mu Lulenzi, byabo bawaiswa mu Fumbiro, byabo basejjirinnya, byabo basawuda madada, bigambo by'abantu bangi nnyo nze ninga mouthpiece. Era nyimiridde wano mu kifaananyi ky'abo abantu abangi, era bw'olaba ekifaananyi kyange ku ballot paper, yes oba muzimba nkishiikiridde, naye oba olonda birowoozo bya generation yaffe yonna. So seegulumiza nga muntu, gulumiza generation yaffe kuba kyekituufu. Yaffe tusinga obungi, tuli ebitundu ebisukka 85 ku buli 100, yaffe tusinza okubonaabona, yaffe tusinza okunyigirizibwa, yaffe tusinza okuttibwa, naye ate yaffe tusinza okubuuka kubanga tuli connected nga generation. Kati atutya, tayagala nsi erabe kiri Uganda. Yensonga lwaki tayagala wabeerewo rallies, tayagala wabeerewo campaign. Oŋŋamba otya nti abantu bagenda kulonda, onfuna bulungi? Oŋŋamba otya nti abantu bagenda kulonda naye nga tebakoze tebagenda kola informed decision? Amateeka gaffe gakiteekawo very clearly nti abantu bagina right to information, baconnectinge balabe omuntu ki gwe bagala ayagala bamulonde, bamuwulirize, baddeyo bakole okulonda, bakole okusalawo okwo. Naye ate President Museveni ne government ye tekyagala. Njagala omanyi bulungi nnyo nti no ekyo kye bayita scientific election kiwakana ne contract gye tulina n'abantu, kiwakanya amateeka, kiwakanya ssemateeka, kiwakanya buli kimu. Ate kyabulimba kiri hypocritical. Muganda wange genda wali mu paaka saawa zino olaba abantu abaliyo, genda mu katawuni konna wano mu Busoga oba mu Uganda yonna, abantu bajjuddeyo bangi. Kakati ekyokugamba mbu tusazzaamu campaign kubanga tukuuma abantu bulwadde, ekyo kyabulimba era abantu tebagenda kikkiriza. President Museveni abadde afuba nnyo okulaba nga bannayuganda tebaconnectinga, tebawuliziganya. Ensonga lwaki kati bateekawo kino ekiwaani nti scientific election so that baleeta
scientific result kwegambye nabagala biteeka mu science nzize nga nkyogera titwagala akalulu ka alaali si kalwali. awo ne wendi kwenda otuyambeko okumanisa abatuwuliriza mwabaire mu palamenti mwakibisa kyabise waira abandi mwakiwakainya ekyokuba nti campaign gyaba scientific olwo akalulu tukobe ntojako esimbamu era tojako etabamu kubanga kajja kuba scientific tekagenda kubeera scientific. Nkusaba togezaako kukifosinga mu bwongo bw'abantu era bannaffe mwenna abatuwuliriza tebabalimba tewaliiyo ebyo bayita scientific tekiriiyo muganda wange. Oŋŋamba otya nti tetugenda kuba campaign naye ate abantu bagenda keera kumakya bajje basimbe layini balonde bwetolaba nga kibitinga common sense nti aha musigale waka naye butuuka okulonda muveeyo mulonde. Kyogamba nti kwolwo olunaku obulwadde banaba babusibye kwolwo olunaku buleme kutambula naye ate munaku endala butambule. Yabaffe tuze tukyogerako ensi yonna nzigula essaawa zino tunula ebweru tuli ku nabasakati naye tunula ebweru kati saawa zino olaba ekiriyo abantu bagoinga about their business nga bulijjo. So kati ekyo kyakubuzaabuza era bannayuganda tebakikkiriza. Tugenda mu kalulu akaddala akalagirwa amateeka ofuna bulungi era akakalulu ketugendamu so si bino bye bagamba. kale atuliisa tuli ne Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu oba mwete Bobi Wine. Honorable Kyagulanyi, enkolagana yo ne bannabyabufuzi b'Oyigengo oyagaanawo abawangaalire mu lutalo olw'okulwanira enkyukakyuka eri etya era n'enkolagana yo n'ebibiina ebyobufuzi b'Oyigengo oyagaanawo eri etya? Enkolagana yaffe n'abalwanyizi b'eddembe abalala n'abalwanyizi b'enkyukakyuka nungi. Ebibiina ebimu nungi nnyo, ebibiina ebirala nungi nnyo, ate ebibiina ebirala nungi. Amakulu olina bye weesiga ennyo, olina by'obuusabuusa. Anti munnange mubeera ne bafriend, obeera ne bafriend nobeeramu ne ba best friend, nobeeramu ne bali bafriend nga balinga abooluganda, ate ne wabeeramu ne bali bafriend nga mulinga abalongo. Awo oyogedde Luganda. For example, tuze tukwatagana muze mutulaba kugeza Honorable Asumani Basale wajema oyo nnyo president wajema ne tutambulira wamu si kuba tandika kati naye kuva dda nfuna bulungi ozoolaba ba comrade abalala ba Honorable Nsamba ba NRM ne tutambula bulungi nnyo. Ozoolaba abalala ba Democratic Party aba PPP aba PDP aba FDC nga tukwatagana bulungi nene okusingira ddala n'abakulembeze baabwe. Kati ekyo nkyogedde from the lower level kuba wadde nze mukulembeze wa People Power Movement njagala nnyo ate okwogera ku lwabo abakulembeze abali wansi waffe nene ku presidential level tukwatagana bulungi nnyo ne Jeno Mugisha Muntu, tukwatagana bulungi nnyo ne Honorable Norbert Mao, tukwatagana bulungi nnyo ne Dr. Kizza Besigye. Nze nga nkigambe era sisawuswala kukigamba ti Dr. Besigye y'omu ku bantu abanzigula amaaso okitegeera ya inspiringa ng'alina longa ngamba olugaye yogera ebintu mu butuufu bwabyo nange neetandika obyogera mu butuufu bwabyo era tukyali ba mukwano era tukyayogeraganya kubanga nga bwe muze muwulira twagala kusimbawo omuntu omu gwe kuba akafaananyi nga Dr. Besigye ayimiridde nange nga Jeno Muntu ayimiridde nange nga Honorable Mao ayimiridde nange n'abalala ogoloza President Museveni tayinza kutya. So kati yeyo mission gye tuliko. Of course nga bwe nkugambye nti abamu tukkiriziganya completely, abalala tukyayogeraganya tulabe nga tukkiriziganya. Of course tuyinza obutasobola kukkiriziganya nabo 100%, naye enegenda kubeera coalition of the willing. Abo abanakkiriza tukwatagane tugendagenda tumaleko. Nze nga nkyogera nti abamu tujja kwatagana mu lugendo nga tutambula, abalala tujja kwatagana nga tunatera okwambala engule, ate abalala tukwatagane nga tumaze okwambala engule. Neffe tumanyi nti at the end of the day tulina kubeera wamu. Otemyetemye abantu mikwano gyo n'enkola yayiggana yiyo imwe naye nabo watuwa ekyokuboneraku nti muli kwenda muleeta omuntu mulala okwesimbawo ku bwa president. Singa bala abangi banayikkiriziganya nga boboogere kwawo balondayo omuntu owundi ataliiwe bonayikkiriziganya nabo wamuwagira. Okusookera ddala ffenna tulina kukkiriziganya n'abantu. Ffe
ekyatandisa ekisende kya people power kubanga it's supposed to be the people. Abantu bo bagamba ki? Kubanga at the end of the day tekina kubeera eno nti Kyagulanyi okwataganye wano gwe nekyaliwo Pastor Muwanguzi nekyaliwo Mase Walukamba ne musalirawo abantu mulina okugenda abantu ne basalawo ate abantu bazenga bakiraga. So kyetwogerako kati tukitandise 2 years before bitwagala nnyo okwogera ebintu nga bina evidence. Abantu bakitulaga ekyaddondo naye ekyaddondo jasi baali yali campaign yange abantu ne bakitulaga wano Jinja nga tuzo campaigningira Honorable Mwinyi era abaaliwo wano twali wali ku Masese rally yaffe yali mwakirabanga bwe kyali era n'owekitiibwa Dr. Besigye n'abagamba nti akati mu abavubuka generation yammwe ne tuvaawo ne tugenda ebugiri ne tuvaawo ne tugenda ebukunjiri ne tuvaawo ne tugenda Arua. So tuze abantu batulagako signal naye ng'ogyeko n'ekyo n'abatuwuliriza kati bw'oba olabye comments kati eziri ku social media kuba ensi yonna yonna etulaba kyekyomukisa omulungi. So abantu bo balina we bapointinga. Njagala omanye nti sigezaako kwegulumiza nga nze nsinga obutabeera na experience mu ba presidential candidate bonna and I appreciate that. Naye bwe mbanga abantu banneesize manyi nti sigenda kulembera nzeka. Twagala okufuna expertise ne experience y'abantu nga Dr. Besigye nga Bunokomawo nga ba Jeno Mugisha muntu n'abakulembeza abalala gomanya abasajja amagezi ge balina bakantuntu basaalirwa ne bana abavubuka bana abato wali otuddeko n'onyumya n'abantu nga Kasolo abantu nga Swengere abantu nga Waisa Mufumbiro abantu baffe balina ideas. So tekigenda kubeera ku nze ndi rallying point nze ndi gaamu agatta abana abantu abagezi abalina ideas and experience tusobola okubulula eggwanga lyo ku kyagaamu era nga nzayo ku kibuuzo kyembuuziza nti singa bali abakulu b'oyogeddeko bootemyetemye enkolagana yammwe ne bannabyabufuzi ab'enjawulo n'abakulembeze b'ebibiina by'obufuzi eby'enjawulo bakkiriziganya ne bagamba nti ku luno Kyagulanyi katusooke tulonde omulala atali Kyagulanyi onokkiriziganya ne banno kibanaaba basazeewo. Nzize nkyogera nti ffe ng'abakulembeze si buyinza bwaffe buyinza bw'abantu naye ffe ng'abakulembeze tulina kulaba ekikola ku lw'abantu. Kansooke nkijje ku presidential level kigende ku MP level mukwatagana ne mugamba tuli abantu bangi naye ani anaayitawo. Of course siri wanjawulo naye tuzze tukiraba over time nti okay what are the factors era njagala kuno kusalawo kuleme kubeera kwa kasenge si ingire mu kasenge mulonde papa no kino ky'abantu ekyanditanze kubijjayo eyo mu bapolitician kubiteeka mu bantu abantu bakirabe basalewo bonga abantu ku mulundi guno njagala okubulira nti omwana akola mu garage alina obuyinza bwe bumu ne Mase Walukamba yesimbe kuba MP. Omwana akola mu bakery oba akola mu bikajjo alina obuyinza bwe bumu ne MP. So abantu bo bagamba ki kuba tumaze ebbanga ddene nnyo nga tugamba okay kakati ba politician bo bakolewo ebiti. Gyetunuulire mu 2016 bo bannabyabufuzi batuleeyo ne bagamba asinga okusiba ettaayi ye Amama Mbabazi bo ne balonda Amama Mbabazi naye bannayuganda yabagamba nedda ssebo bo ne basonga wali. So kyekyo kitwagala okukola. This should be a people-centered decision, not a politician-centered decision. Sigezaako ku discounting aba politician ba mugaso nnyo nebo balina kugaidinga bugaidinzi decision nekolebwa abantu ate kati ffe tuze tukirabako muganda wange kuba byenjogerako biri back with evidence. Era oba oyagala njagala bwe tufuluma ano siina muntu gwempise n'essaawa zino already abantu beetolodde ebweru wa station eno. Kitegeeza ki? Tulina okutunulira signal abantu gye bagamba. So bokonyeeko balabe signal era balondole signal abantu gye bali. Bawulirize abantu. Kale bakitegedde. Kwabo bano b'osanzeewo nga bali mu lutabaalo waliwo abatalina bwesige mu kakiiko ak'ebyokulonda era bagamba nti singa kale n'obwesige tebabulaba mu kulonda kuno gw'olina obuvumu n'obumalirivu
oboleka ntoyina buzibu muteekateeka akakiiko ak'ebyokulonda gye kaba kateeseewo mu kulonda kuno. Nedda saagala olimbe bantu nti nyina obwesige mu kakiiko k'ebyokulonda. Kibuuzo sigambye nti olina obwesige. Kati kankiddemu nange ninga abo bannange sina bwesige n'omulundi gumu mu kakiiko k'ebyokulonda. Njagala nkuwa example. Mwami Byabakama ne banne batalemwa bakwata ekkubo ne bagenda wa President Museveni n'abawawoda nti ne bamubuuza muzeeyi kati kyekikolera gwe nga gwe boogera na candidate gwe tugenda okuvuganya naye gwe kyekikolera candidate oyo n'agamba bajja kunkuba ekivvulu kyokola timuteekawo campaign. Of course mu bumenyi bw'amateeka ne bajja ne bakola kyekimu ojjako n'ekyo bantu be bamu ate muwe ekitiibwa Mwami Byabakama. Naye njagala ojjukire nti 2011 ye yakozesebwa ye kennyini okulumiriza Dr. Kizza Besigye n'omuwaayiriza tiyakutte omuwala okitegeera. So bannayuganda balina okwejjukanya ne bagamba nti no akakiiko k'ebyokulonda kati ombuuzizza confidence njijjawa munnange amanyi gaffe gali mu bantu si kalulu. Muliriza amanyi gaffe gali mu bantu, abantu ke kalulu si kakiiko ka byakulonda. Njagala kino kiddemu bulungi abantu bakifune clearly. Amanyi gaffe gali mu bantu. Gwe kakiiko k'ebyokulonda ne bw'oba oli biased ne bw'oba owagira Museveni ne bw'aba otoli independent abantu basobola okusinza amaanyi. Kankuzeeko emabegedda President Amin yali agaidinga ababokisa omanyize ndi bokisa. Naye ref bw'aba tali ku side yo oyina omuntu mukuba knockout, omuntu bw'omukuba knockout tebibamu mbw'ateeka akati omanyi engeri oli gye yakusinza point ng'ogomba okulwana naye base wansi. So ffe amanyi gaffe gali mu bantu nti Museveni tugenda mukuba knockout tutya abantu tumaze emyaka 2 nga tubagamba mufune endagamuntu ne beewandisa massively. Kikunyonyola lwaki abalonzi beeyongeddeyo. Abantu ntujja nga tubagula amaaso twasooka bagula amaaso ntubagamba bannange muli basireevu mu nsi yammwe. Ekyo ne bakkiziganya naffe ne tubuuza nti kati tukole ki. Tubagamba mugende mwewandiise kuba kati ffe tuli mu lutalo naye olutalo olwaffe si lwakutta bantu ng'olwa Museveni. No, ffe tetukkiriza mu butemu, ffe tukkiriza mu democracy kuba n'omulembe gwaffe ebyo tebikyakola. Kati democracy ne tukunga abantu era abantu bali ready. Bannayuganda bwe banaavaayo ne balonda nga bwe bakikola ekyaddondo nga gavumenti ereese bilioni 5 ne tubawangula nga bwe bakikola ne Jinja ne baleeta amasasi ne baleeta ne tubawangula ne Mwiru nga bwe bagenda Bugiri ne batta abantu ne batiisatiisa ne tubawangula nga bwe bakikola Rukunjiri nga bwe bagezaako nange kennyini okunzita ne batta Yasini Kawama driver wange nze ekyasi kya Misinga Narole okitegeera ne bagezaako okuteeka okutiisa ne tubawangula. Njagala okuwa bannayuganda amaanyi nti tugenda kuwangula Museveni kuba ekyo kibaddewo mu Congo kyabaddewo bawangula candidate wa President Kabila Gambia kyabeerawo bawangula dictator gwe bayita Yahya Jammeh mu kalulu onfuna bulungi Malawi tewannaba na kuyita wiiki 2 nga bakoze eki nga bawangudde dictator abaddewo. So kisoboka era ffe tukkiririza mu kalulu si mu kakiiko k'ebyokulonda ne mu kalulu tugenda kuwangula tutya ffe abantu nga twebeereddemu. Ndi wano ku radio bafubye bateeka emmundu buli wamu President Museveni atambula ye nga bw'ayagala naye nze gwafuuka musango abantu okundabako ne mbakubira jambo. Ekirungi nti abantu babuufu era batuwuliriza era njagala obbasaba ne wano wendi timutambuze amawulire gano manyi batuwulira ku radio stations batuwulira eyo yonna yonna mikwano gyaffe mutambuze gano amawulire. Tugenda kutuuka mu kulonda tugenda kuvaayo tusiibe ku line kuba olunaku Uganda lwekyuka tusiibe ku line tusuule akalulu tubeerewo tetugenda kuvaawo tukakuume tukalangirire Museveni tumusiibule mullo. So bwekityo bwe kigenda okubeera temugenda kulinda kakiiko ka byakulonda kulangirira munaalangirira okikonyeekaawo nti tukalangirire. Muganda wange kyonna kigenda kubeera kiriya ate bonaabeera obululu 10 ne bagamba nti ino buli 2. Okay, Honorable Kyagulanyi waliwo bayino bomuli ku luyo oluvuganya abalina endowooza nti okulonda abo kuba kugyategekebwa kutyo nga bwe bali kukuwulira ebiri scientific campaign n'ebigiirako wali baire kwongezebwayo oba okwongerwayo okwekiseera mu maiso eyo oyikirizigane nabo. Olaba tulina ssemateeka tulina constitution era nze nzikiriza nnyo mu nfuga y'amateeka. Constitution yaffe bagikola mu 1995 naye abagikola balengera nti wasobola okubeerawo embeera bweti era akawaayiro namba 77 akanyomero akokuna
kagamba nti Uganda bwenebeeramu embeera efaanana bweti wajja kubeerawo state of emergency. Wanaabeerawo state of emergency basobola bwa parliament esobola okusalawo ne declaring a state of emergency neyongezayo okulonda emyezi 6 emyezi egitasukka 6 ekyo bwe kirina okuba era nzikiriziganya ne constitution eyo. Naye yina ensonga lwaki gavumenti ya President Museveni teyagala kuteekawo state of emergency newankubadde buli kigenda mu maaso mu Uganda kiraga state of emergency. Mu state of emergency President Museveni si abeera president, yandibadde speaker Rebecca Kadaga era nakimugambye mu parliament nti kati saawa zino Rebecca Kadaga ye yandibadde akulembera Uganda kubanga yandibadde state of emergency. Naye Museveni kubanga ye tayagala kutabuyinza tasobola kukkiriza amateeka ago tuvola babagamenya mu ngeri yonna. Okitegeera ate ne senga wange simanyi oba bamutiisa butiisa naye ayina obuyinza obwo ffe nga parliament tusobola okusalawo naye lwakubanga bumanyi parliament esinga era njagala okigamba abantu ensonga lwaki twesiba ku parliament eyo ensonga lwaki njagala nnyo musi kulonda nze nzekka naye n'ababaka abagondera abantu ababaka bagenda okubeera basaavanti bammwe bemuba musindika mu parliament kuba parliament eyo esalawo bingi nnyo olunaku lwaleero parliament eri mu nsaawo za President Museveni kasita babawa sente natunulidde ababaka ba NRM neŋŋamba bano bagayi baabaki babawa obutwa nga nabo balaba era twadde tukyogerako ne mukwano gwange awo mu parliament nga tugamba bano abantu baba bagenda kuwa butwa wakirimanya togalawo bwongo wakirimanya nti buno butwa bugenda kunzitira mu nnaku mmeka ofuna ekyakola ekiramu naye bwe banywedde bunywa butwa buli mu 7 kyaleta bakiisa buyisa tebamanyi kigenda baaffectinga but most important kigenda kuaffectinga eggwanga lyaffe. Kale Honorable Kyagulanyi tolina kibiina kya byabufuzi kyolimu kati wetwogerera tobiinaamu bwesige oba olaba nti byanafuwa ng'olina kuba na kisinde kya people power. Kakati njagala kujjukiza nti nze ntunulidde nnyo ebyafaayo bya Uganda yaffe naddala mu nkulembera naddala mu byobufuzi. Uganda buli webadde yeetaaga enkyukakyuka kibadde kitwetaagisa okwegatta. Bwe twali twetaaga okufuna independence twalina okwegatta. Eyo UPC teyaliiwo, waliwo UPU ne bibiina ebirala balina okwegatta okuasharinga Uganda to independence. Bwe twayingira mu dictatorship eyasooka eya President Idi Amin okumujjako balina okwegatta bonna abalule ba Museveni babinaisa ne bakola Uganda National Liberation Front UNLF bali begasse. President Obote bwe yafuuka dictator nabba n'akalulu Museveni yalina ekibiina kye ekya UPM n'aba DP baali babbi akalulu n'abalala naye balina okwegatta ne lule ne bakola a movement gye bayita National Resistance Movement. Okitegeera so kizibu ekityo Uganda buli weyeetaaga enkyukakyuka tulina okwegatta kubanga ebitunyiga bye bimu ate bwe tunagitereza tujja kunyumirwa kye kimu. Ensonga lwaki twatandika ekisinde ekya people power okugatta bannaffe bonna abava mu bibiina ebyenjawulo abava mu nkola ez'enjawulo abava mu mawanga ag'enjawulo madiini ag'enjawulo n'ebifaanana bwe bityo tukole ki tuheadinge ku liberation era bwe tubadde tutambula era mu nkola eyo kituyambe nnyo okubunya amawulire. Of course for electioneering ekyo tujja kulaba bwe tukikwasaganya nga tusemberera okulonda naye for purposes of sending out this message of liberation which is most important tubadde twetaaga okugatta abantu era abantu tukoze omulimu oguwera okubagatta. Kati ebiddako tukwatagana ne bannange nitugamba oke tuyingedde tutya mu kulonda era tucommunicating eri bannayuganda nga bwe tujogenda maaso nga tucommunicating. Kikulu nnyo ate kizito okumanya butya omugenda okuyingira mu kulonda. Ndaba kati abantu bangi baagala obwa MP naye bateekawo akabonero ka people power ekitali kibiina kya byabufuzi mu bbanga ettono eribulayo mukiteeseteese mutya era mukitegese mutya kubanga kijja kwetaagisa omuntu okuba n'akabonero kitegeeza nti mujja kusanga omuntu omulala ng'alina akabonero nga tekakwatagana nakako. Okusookera ddala twayagala bannayuganda tusooke tubagula amaaso bamanye nti tebalina just kulonda kabonero naye ebirowoozo ebyo byayimirirako era ne twekuŋŋanya ffe abayimirira ku birowoozo bwe biti
ye yali step manyi bagamba first things first ne tubanyonyola nti kati ono mulaba wadde akutte enkumbi naye alowooza nga ffe naye wali abakutte enkumbi abatalowooza nga ffe abalowooza nga dictator ono akutte ekisumuluzo naye alowooza nga ffe naye wali abakutte ekisumuluzo abatalowooza nga ffe oleeta kyakulabirako bolaga kyekiriwo nti ono kyekiriwo nti ono waliwo abakutte enkumbi abatalowooza nga mu sakompulirize muganda wange nti ono ayambadde yero onfuna bulungi ayambadde baasi naye ate talowooza nga dictator alowooza nga ffe nzize nga kigamba muganda wange era njagala kiddamu kigamba nti Uganda erimu abantu ba mirundi ebiri abanyigiriza n'abanyigirizibwa abalya n'abaliibwa kati bano bali ku side zombi bali mu opposition bali ne mu gavumenti ababonaabona ate era ababonyaabonya bali mu gavumenti bali ne mu opposition ensonga lwaki nze ngamba abantu nti wano siri mukwogerera opposition ndi mukwogerera bannayuganda bonna abatalina ddembe lyabwe abayisibwa obubi so ekyo bwe kityo bwe kiri ofuna bulungi so the idea is a liberational idea. Of course bwe tunasemberera okulonda saagala ensonga ya kabonero gibuusa amaaso ensonga nkulu nyeeyo n'ebirala bifaanana bwe bityo naye for now njagala abantu njagala no program tugikozesa okulaga abantu ekituufu manyi nja kuddamu nfuna omukisa okudda wano kunaabasa nga tusemberedde okulonda ate twongere okuttaanya programu zaffe ono twasazeewo candidate ki gwe tugenda okwenda osinga wano twasazeewo tugenda kukozesa strategy ki twasazeewo tugenda kola tutya ebyo tujagenda nga tubitaanya naye for now ye message eno gye njagala okuwagana oyikirizigana n'abakoba nti mu opposition mulimu abakolagana n'abali mu kibiina ekiri mu buyinza ng'eno babamisana b'opposition obwire bamala bakuta bayireere nkugambye era nkiddamu nti nze soogerera opposition ffe tetuli opposition ffe tuli option nkiddamu tetuli opposition tuli option tetuli bakuwakanya tuli ekiddibwamu ffe tuli answer so yes ombuuziza ndi mu opposition waliwo abakolagana ne gavumenti oba mu gavumenti waliwo abakolagana n'opposition ekibuuzo eno kyonze mu ndowooza yange kyandibadde mu opposition waliwo abakkiriziganya n'embeera ez'okunyigiriza abantu era mu gavumenti mu NRM waliwo abakkiriziganya n'abantu okubeera n'eddembe lyabwe nja kugamba ye bw'onombuuza nti ani nja kugamba abantu mubatunuulire mujja balabira ku bikolwa byabwe webale nnyo webalire ddala mbuze ekibuuzo kale webale nnyo honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine atuuliisa tuli ku 89 akatoneze 4 Nabasa Fama eno ni program endabirwamu Kyagulanyi ti wa opposition Kyagulanyi wa option kale katambulira awo n'owa option akulira ekisinde ekya people power amaanyi ng'ogatayina okubwa president ebifo ebindi oli seefu sinze buli wogamba ati niwe omukulembeze wa option niwe omukulembeze wa people power munange okuyimirira niwe komanda n'okubeera wano mu studio nandibadde ndinzeka naye okulaba nga ndine Natabi ndine Masewa Lukamba ndine Bijirwa ndine bapasita Mwanguzi kubanga bino ebirowoozo byaffe ffenna singa mbadde nze kwemalira nandize nenjogera byenjagala byenjogera bye twagala kati kibuuzo kyandibadde amaanyi nga mugatadde nnyo obwa pulezidenti oba ba MP temwagala buwangula nja kugamba nti amaanyi tugasinze gukafokasinga ku presidency kuba nze ndi MP muganda wange naye ndi MP atakkirizibwa kufuluma mu nyumba yange kugenda kulaba ki ekigenda maaso mu constituency yange lwaki kubanga President Museveni yawamba institutions zonna amateeka agamenyanga bw'ayagala ekizibu kya Uganda ye Museveni era gwe twagala okujjawo gwe badde bagezaako okujjawo ebbanga lyonna kyevudde ne mwegamba ono kyali mu mumpeemu nze mwewulira naye ate tokomaawo ka parliament tulina ojjeera buto yensonga lwaki tuze tubagamba era tujja kujja tubasongera ku bakandidati baffe nti bannange wano waliwo bemumanyi already beseetaaga kwogerako naye era twagala buli kifo nakyogerako era nziramu nenkyogera titwagala okuswipinga okureplacinga obukulembeze buno obuli dictatorial tutekewo obukulembeze obugondera abantu kuviira ddala ku level ya president Museveni tumugjewo entebe tugitwale bamayors bonna abakkiriziganya ne policies ezitakwatagana n'abantu tubajjewo tuteekewo abalala
ne ba MPs si ba MP bokka ne ba kansala paka ku LC1 naye njagala na kino kitanya nti obuzibu bwaffe tebuli n'ababaka oba n'abakulembeze ba NRM bangi nnyo abakulembeze ba NRM nenga baagala ensi yaabwe era nga bwe nkugambye bangi nnyo abatambulira mu opposition nenga tebaagala nsi yaabwe so ffe twagala change kyoba otuyambeko okugaziya era mbaye ndikuidaawo nti obuzibu obubonawa President Museveni n'ekizibu NRM n'ekizibu oba enkola ey'emirimu eriikolebwa buti mu Uganda n'obuzibu obuzibu kambunyonyole emirundi ebiri of course enkola y'ebintu mu Uganda bwe buzibu ne buvaawa buva ku mukulembeze wali omukwano gwange batwali eyo ne bamubuuza nti problem ya Africa oba Uganda yeki mpaye ebizibu bisatu ebya Uganda nagamba ekizibu kisooka ekya Uganda bwe bukulembeze ekizibu ekyokubiri ekya Uganda bwe bukulembeze n'ekizibu ekyokusatu ekya Uganda bwe bukulembeze era nzikiriziganya nabo ate nzikiriziganya ne President Museveni n'ekitabo kyawandiika nga ali mu myaka gyange bakiyita What is Africa's Problem kyawandiikibwa Yoweri Kaguta Museveni mu kitabo ekyo yagamba Africa's problem in general and Uganda in particular are the leaders that overstay in power. Okitegeera kye ngamba lwaki abakulembeze bwe bagenda mu buyinza bawamba ebitongole ebya gavumenti ne bifuuka bo kati Uganda Police ye Museveni, Uganda Military ye Museveni, Bank of Uganda ye Museveni. Ensonga lwaki owa police tagoberera amateeka omulimu gwa police is to follow law and order, to keep law and order. Nekati mu Uganda police omulimu gwabwe kumenya amateeka kasaba nga bayamba Museveni. Kikonyonyola lwaki nze n'okutuuka wano kunabasa nzizenga ninja kuba batadde road block eyo yona okunemesa okujja ku radio station. So ekizibu kya Uganda yenkola ekulembera wa President Museveni baze batunyonyola na akyusiza buli muntu okujjako ye akyusiza aba minister akyusiza abaki akyusiza obukiiko bw'okulonda naye yetakyuka era ensi tekyuka kati ffe twagala kukyusa ye kennyini then Uganda esobola okudda ku luguudo olutuufu kuba kati yava ng'omugenzi Basudde bwe yayimba kati eno basi dunia yava ku main road kati eddukira mu nsaalusa akagasaka. Honorable Kyagulanyi waliwo abantu abalina endowooza nti lwaki Kyagulanyi tasoose kuyirayo mu palamenti ekisanda kino n'anywezaamu n'awaako omukisa ababayirewo okutuusa ekigendererwa mu maiso okirowoozaako kyekyo? Nze sajja wano okubeera mu palamenti kyova olabira tundabawo nnyo. Nze siri politician muganda wange nze najja kujjako Museveni nkiddemu ng'oyita mu palamenti. Nali muyimbi bino ebintu byenjogerako maze emyaka kumpi 2 nga mbiyimba si bipya naye kubanga bwe nali mbyogerako nga artist nga baagala nnyo okugamba abo bayaaye abo bavubuka abo bayimbi neŋŋamba okay okuntekinga serious mwagala nkole ki kuba naye n'enviri zange mpanvu nga nzaagala nnyo nensalako nenkyusa nensiba nettaayi neŋŋenda ebigambo nentandika bagamba mu Luzungu naye era mu parliament gye nalabira nti system yonna nvundu onfuna bulungi nti bawamba ebitongole babiwamba ekintu njagala kigende mu bwongo bw'abantu ebitongole babiwamba okitegeera nti tulina office ya IGG naye temulina mugaso omuntu omu nakalema yalina amaanyi okusinga aga IGG onfuna bulungi poliisi tekyali poliisi osanga awo kavubuka kubanga kafaanana ng'abafamire ya Museveni ke kali awo myaka 23 naye nga kakuba ne ba DPC ne ba RPCMP yensi bwe yayonooneka bwetyo. So nze kyandeeta kuconnectinga generation yaffe kubanga baali bagezezaako bangi nnyo bwe twasuubira bitukolera abana abasiba amatayi abawasoma ennyo zi degree ne zi masters aba intellectual nga tulaba bonna tebatukoledde nga tefe tusinga obungi nengamba naye bakyali bange lwaki tetwebereramu netusalawo twebereremu. So nze gwe mulimu gwange ye mission yange ne bannange twagala kukyusa gwanga tuteeke obukulembeze nga bw'otunyiiza nga tusobola okujjawo kuba ffe twakuteekawo ne Museveni alowooza tetusobola mmujjawo kuba alowooza si ffe twamuteekawo newankubadde bajjajja baffe ne bataata baffe be baalwana olutalo
okumusaawo nga balubuuza bajjewo nakyemalira bateekewo omuntu mulamu kumba ate bataddewo dictator asingako obubi. So kikulaga nti saawa zino missoni yaffe erina kujjako Museveni. Lwaki ndowooza nti nze nsobola? Kubanga abantu abasinga mu Uganda bagwa mu layini nga gyengwamu. Banaku nga nze, baavu nga nze, bantu ba ghetto nga nze, bavubuka nga nze.